Naye gwe omuntu oba omulaba nga aweddemu, nze nkulaba nga oweddemu, nkumanyi. Mbanda bali bazannya, nubwe buzibu bwo. Singa otandika okukkiriza nti gwe bwe kiba kizibu nakigumira, bwe kiba kirungi oba babaaki, oli bwe yamanya mbu yamera akabina, naye buli kyakola natunuze, buli kimu natunuze. Buzibu nze simanyi kabina omuntu kyafuna nga alina kabina, kasusa atandika kunenya muntu wa kabina kuba sibimanyi. Segeziwaza. Sirina kabina. Ate era gwe nali oli kujajinga nti okatambuza bubi, kuba sikayina, sikange gwe nindako ebyobutaba na nviiri, awo nteesa kubanga mbimanyi. Omanyi obuzibu omuntu wayitamu nga yakusabye sente 20,000 okusala enviiri? Ebizibu by'engolo mbimanyi, so bingi. Wagambye olina kyoyagala okugamba. Dai kakati anti nga bwe nagamba, njagala kugendako mu kyalo. Leero meka? Sooka oleke, leero meka? Nakusaba sente era nze mbadde manyi. Manyi leero 26. Ngenda leero lwakusatu, ngenda ku lwakutaano. Myezi gya Museveni nga gidduka. Buli kimu poziti kati kya Museveni. Sente nina okukola shopping. Waki tewanzijukiza wiiki bweti? Nasobola kuba nga akubanja. Tufudde. Ogenda ddi? Ngenda Friday enkya, neetaaga ngenda engula ebintu. Tojja kusobola. Olimba. Tusobola, kubanga ekyamazima kikiza obonna leero nankya. Naye omuntu gwe nagamba nga omwezi gutandika. Ate naye wali olina okuddamu okunzikizawo nga 15 naawe. Ate mmanyi nga akubanja. Ate kubanga kubanja. Naye si gwe gusoose. Ate olina oku ekyamazima kati awo kitegeeza bwe mba ngenda kufuna siyinza zifunira ku lwokubiri nga bwe nagenda Friday eri, kuba kati saa zino Kubeera tulina bye tugenda okukola bana, ebiri ku gundi, biri ku time table, biri ku kalenda. Bijja kubanga kati essaawa zino ngenda kukolera ki? Zirina sente zigenda. Naye nze si gwe mulundi ogusoose. Nze oba wano ndi kujuki, gwe buli lwenkusaba ekintu ekyange tekiribeererawo. Nkugale singa wadde oyagala ekintu kituufu, waŋŋamba obadde olina birthday yange ey'omwaka oguwedde, nenkugamba naye mpayo ku sente ngende ne bagirls tugende out, noŋŋamba ninde. Nenkugamba nazaalibwa 28, ninde bungi senga nnaku z'omwezi mmeka? Ate ogizaguza nga 2 teggwa. Tekisoboka. Ate obuzibu obuli bumu bwe buti: golowooza bafumbirwa kompyuta, olowooza bafumbira kyuma. Kompyuta egina okwejjukiza weeyagalidde, ekyuma kirina kubeera kyamaanyi, tekirina kukowa. Awo wali obuzibu bwo. Olaba nkujjukiza ku school fees z'abaana, noŋŋamba owaaye tombebera. Ate ng'onsusse. Naye ngezo school fees z'abaana bo olowooza okuba nga nkujjukiza birthday yange? Weziba teziriwo ngenda zikolera ki? Nekisinga obukulu, omuntu gw'otaawola bw'omugamba nti njagala kukola kino nakkiriza, then mu reminding munange wabulayo ennaku 2 oba wabulayo wiiki emu, munange nno biri bali oŋŋambyeko, si mu bubi, negwe waŋŋamba omwezi nga gutandika n'osirika. Newaka bonna ne mbagamba. Neneerabira. Ndi Buli omu muntu essuubi neerabira. alina mu nze. Nyinza okuba nina wolaba nga wafaanana kompyuta, naye siri kompyuta, siri. Toweerabira wotuuse kati, ogera kigenderere. Wano wali wakankwana nga birthday yange toligyerabira, mbandi awudde ku mulimu nga sibiriiko, nojja ng'ozunga n'agamuli n'ozunga simanyi nezi surprise. Tuzeemu ezo emboozi tunazifa. Byabimu bifaanagana, naye netuka okujjukiza birthday yange, birthday yange, nga nyimba nyimbe. Badde nsaba tube bantu bakulu. Njagala otegeere ekizibu kiyinza okuba kyange, naye equally naawe kikyo. Omuntu gwomanyi tugenda muggyako ssente, gwotaate gwotakkiriza gwotakola naye nti nno omanyi yafunye ssente kakati, oyagala ssente nazigyewa? Bannange emikolo waliwo Nazigyewa? Bavudde Emeka. Seetaaga kumanya oba bavudde Meka oba bavudde Madina oba Nze bavudde kennyini Embalala, simanyi. nabagamba. Ekibuuzo, zommanja nazigyewa? Ate sagamba. Ate ekibuuzo, zommanja nazigyewa? Kitegeeza tomanyi sente gyezigenda kuva. Omulimu gwe okunzijukiza nti munange neetaaga ku ssente, wasirise busirisi. Tugenda netubeera awo, abaana ne bagamba muntu weetaagamu plan B, ne tulowooza abaana basaaga, naye nze ku kyendaba plan B engyetaaga. N'otambula, abasajja ne bakkwana, n'obaignoringa, n'obatwala mbu oba tebategeera. Olowooza olina omwami wo, buli kimu ajja kukuyamba, ajja kukusupportinga. Tusobola tuuka nga taata wange akomawo, tulina okukola edduwa. Gwe kennyini naggamba noŋŋamba ogenda kumpa ssente ewaka, buli omu alindiridde nze, nadde nina naziweereza leero leero leero, era mama ngenda kugamba ojjeyo mbalireko. Ogambye olina abakukwana. Waki abakwana si bakuwa ssente? Anti mbadde ngumiikiriza, naye kati wekituuse. Kati mbadde nsaba nkute, mbadde nsaba ompa akapapula nkusayininga enkute, ogende bakuwe. Olaba otya? Ogende bakuwe, kuba ate nina omuntu aba akukwana bukwanya, akuwa nnyingi okusinga nze akulina. Kankubulire, abakazi mu biduuka, abakazi mu biduuka benda, abakazi benda ku basajja. Kakati Omuntu n'obeerawo mbadde nsaba n'obeerawo mwaka otandike ku mwaka. okwenda, mbadde nsaba otandike okwenda, ate nga nze nkutadde, olekera okutandika okummanyiira manyiira buli kiganye bankwana ŋŋanye nja kugenda. Kati mbadde nsaba nkute mu Luganda, ogende bakuwe, ogende bakuwe kyoyagala, ogende oliise famire yo, ogende osibe enviiri, ogende okole birthday ezitata, ogende olabirire baganda bo basomese, ogende ozimbe ennyumba yewammwe, ogende oddaabirize ebijja, anti gwe buli kimu kyonna ogende oyo gwolowooza Lujja kwana. kukya lumu lino ekkomera Allah. Mbadde nsaba Allah ajja mbadde nsaba ddinzijamu. Allah aleme kulikyesankya, njagala alite kati. Omanyi twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Katonda yatwalizika ku maanyi ge. Mbadde nsaba nkozese ku maanyi Katonda ge yakuwa, nkute ompone lumu, oleme kutandika kunzijukizanga bwe nkumalira ebiseera, oleme kuddamu Era kunzijukiza. oyogera ddala ddala ng'obusajja obwenzi tasobola kubeerako remorseful. Tofaayo, sijja kubeera remorseful ba remorse what? Sirina kyengenda kukola. Njagala kino kikome olunaku lwaleero. Togenda kummanyiira ku ssente zange, njagala nkute. Eziriwa? Ze naakuwa neze sinnakuwa. Kutogenda kutanga kumumanya nze kuteeka kunteeka ku pisto ani munaye ntandika okunoonya sente, ani munaye bagenda kumukwana nze nga ntandika kufiira ku Omuntu bagamba bane ng'olabika Kalabe bulungi, kigenda ng'oli kukola muwala bwe wa tuti. mulembe, Katukole bwe tuti. olabika bulungi nnyo, kumbe. Tukole bwe tuti, njagala kuggalirawo ddala, sigenda zikuwa wadde n'ekikumi, sigenda kikuwa. Kakati mbadde nsaba abazira kisaba osiiba osanga leero Genda balabireko oziwe ewammwe. Bamalaaya b'omutima gwo. Tofaayo, tofaayo. Ate munange bo wembaba basiima, tebambulirangako nga bakyali abaana abato. Linda wonoobaleeta mukana Gy'olinze akazigo. nkuzaala. Linda wonoobaleeta mujja tegeera. Simanyi. Nsuubira nange wazipanga n'ensimbi Simanyi. entono. Simanyi, naye munange nange nkoye okummanyiranga. Nze sigenda kutandika kutambulira ku pisto gino emyaka, ntandika okutambulira ku guni. Ati munange omukazi ajja genda genda. Sikyanyenya bakazi. Ate munange bakumpimako nti abala tebantuuka kutandika. Nange nina abanneegomba bangi, by the way, mbalina. Wakati Abangamba mu ntambuza sigala y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akama.